No man, no man, no man. My DJ Nelly, me no wanna no man. Naye Jennifer eno gy'ayagala okujja insha Allah tujja mukubendo bajja kukijjamu enjawulo. Jennifer Musisi, twagala okulabula ng'abasiraamu tukuwoninga toddamu okwagala okuyiga okwogera ng'oyagala kuyigira ku busiraamu la otherwise ojja kufuna obuzibu. Jennifer Musisi, bwe kuba ku kongolo oba kumaanya akasanke kakulemye okumaanya be baboda boda bamukangakanga n'agaa nti 23 teyayituuka. Tebamulemye okuwandiisa buli lunaku takola statement ndala. Ate abasiraamu ye ŋŋaŋa akasanke kakulemye okumaanya oyagala kati ŋŋaŋa. Tubategeeza nti abasiraamu olaba n'embeera nabategeeza ebbanga lyonna mbadde mbagamba nti abasiraamu tulina enjawukana zaffe ffe ze tumanyi lwaki weeziri nga tugamba nti bano batubba bano bazebye babba bano bakola batya. Naye ate ne mbagamba nti ate abasiraamu tulina we tutuuka ate ffenna nga twegatta kati ku kino mugenda kulaba nga tuwumuza enkaayana zaffe wansi luno olutalo tumale oddulwana tuluguse. Janepher Musisi wajja mu kibuga muno n'amaalo mangi ng'osuubira nti ndowooza bakuleese gw'ogenda okutereeza buli kimu kyonna kyonna. Naye tukulayirira Janepher Musisi, tukugamba nti amaalo go ne bannange abasiraamu mubaagazaaki? N'atalina mannyo mukamwa tannaweza mannyo muntu gaaba nago musajja mukalu wa mukazi mukulu naye ayagala okuyiga okwogera ng'ayigira ku busiraamu. Tugamba Janepher, bye njogera mbyogera nze soogera bigambo nga nsimattula, njogera with evidence, concrete evidence, njogera nga nina obujulizi. Enebbaluwa mukyala Janepher Musisi ensonga yeegamba nti invitation to a meeting on noise pollution Kampala. Noise Janepher Musisi denguru sitwagala obeerenga muyayi denguru tegeera no maloboozi gano gava ludda wa ffe situmala gawoggana buwogganyi nga ye lwalowooza engeri gyali omulokole alowooza nti abantu bonna bawoggana buwogganyi ng'abalokole babeera. Janepher Musisi alina agenda, oba baagimukwasa baagimutuma naye bateekwa okuba baagimutuma kubanga revenue authority yonna yonna okuva ku mukyala Kajina bonna balokole bwe baleese ne bagenda baleetako akatundu akabalokola abakyala ne babaleeta mu KCCA. Janepher, osanga ebbaluwa eno n'okutuyita tujje tutuule naawe nti mbadde ng'ayogera nti ayogera ku lwa Nema. Nema yatuusa okwemulugunya kwayo Nema authority, KCCA authority, kakati wa KCCA authority, KCCA Kampala City Smart Kanyani authority, oyogerero kya o Nema nga ne Nema authority nga bagamba mbu amaloboozi gaffe gatawaanya abantu nga twaziina n'okusingira ddala ku makya n'ebiseera awo ebisimanya emisana abantu nga bali mu ofiisi zaabwe. Janepher Musisi, olina emyaka emeka wazeddi mu nsi muno? Myaka olina emeka era wazeddi mu nsi muno? Ebyo byamanyira manyira oyo olukwaga oyo gwe yamanyira okumanyira bano bakidandala n'agaana obbawo omusaala n'agaana okubalayiza naye tumugamba nti Janepher Musisi bakutendatenda naye wawalampye luno wawalampye jirikiti. Era nina obukakafu nti bamasheekhe mwenna kino kye mba mukola mizikiti problemu bamaseeka mwogera bitatukwatako mulinganga abatali batendeke. Eno yeekolayo mbaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ekyalingawo yakyogeranga naye olwo batandika okumanyira obusiraamu babutandikira mu bino olwo baagala obutwalaganya. Era omusiru oyo bwe yabadde nga asayininga ebbaluwa bwe yabadde agaba kopi yataddeko nti yawaddeko copy deputy executive director n'ateekako director legal affairs ne director public health and environment. Public health mwalagi yali abeera baali tebaziina yajja muno nga mulwadde ligo tulindiridde amateeka gajje gatutwale insha Allah. Naye mbategeeza security bwe gabeera tiyagaasi oba amasasi mugateeketeeke wallahi mugenda kutegeera ekintu mulwe mulowooza byakusaaga bwe bityo ebitu ebitandika nga muli awo mwesirwaza
Muliye mutude mutumye kana akawala tigendo ogezeko bakube kentisa na yeka jeka tukube kentisa kagenda tunyonyoka ebiliye Sudani mubiraba ebibadde awalala wonna mubiraba bebina abange enchuka chuka echo bakintwalira koku kusia idinge ende encho nchogere aye namu olwalero nti olumanyi manyero mulese kubasiramu nti mwagala baga kube manduso omusimba kusia idina ngamba che manduso abadde otegeza ki nenga gwe mujega nze makusomesa oluganda nze nakulete kampa nemugati manduso che izo kube ntandikwa emanduso eye kachuka mugwanga lya Uganda mu government ya Uganda inshallah ngamumanyida abasilamu so twagala bategeza nti bye mwagala okupanga tubalaba nabawo okulabirako nemba wechi omusajja yafe nakwezo bamuyita bata Ronald Bata yali asula ye mu lunyo entebe we wali ne zone president mwasula naye yawaba ku erusinga ategeza mbwa abasilamu bawogana nnyo ku machanga bazi nabo babera bakyebasi naye His Excellency President yennyini ye yamuddamu n'awanika ne bamuwa n'agati awo yo Bata byayogera atuleke tulete ekirala kubanga nze Museveni eze sawa zigenda okutuuka nga nazuku sedda ndi mu exercise n'abasirikale bange olaba President ebintu wabitegeera bwe bitambula abasule kabowa lwamuwawo waliwo omuzungu eyali agala okuleeta amalala lukyamuze wamuwawo nga waliwo omuzungu eyali agala okuleeta amalala n'agenda ku LC naye owa LC chairman yamugamba totuleetera bizibu oba yagala ddayo ewammwe Bulaaya ono omusajja wammwe tinyefunza David oyo abadde n'amalala mayitirivu kyobudola bati gamulemeza n'emirimu abadde n'amalala mayitirivu yatumanyira wali titwazi na tuwoganira nnyina nyina watinyefunza olowooza nga tebannalya buyinza nyina watinyefunza omulowooza yali afaanana atya